Hallelujah. Kama yebazibwe nnyo abooluganda. Katonda waffe aweebwe ekitiibwa mbalamusizza n'akawungezi k'olwaleero mu Bible Moment. Kaseera ka Bible Study. Kabeera kaseera kalungi mwe tuyita nga tugabana ekigambo kya Katonda. Mbaaniriza nnyo mwenna batuuse mwebale kutuuka ate mutwanirize bannaffe abalala. Invite your friends to the prayer watch Bible Moment. Kaseera ka Bible Moment. Tuzze no tuyiga ebigambo bino. Mukama n'atubeerera wa kisa. Ne tubeera nga tuva ku ddaala nga tugenda ku ddaala eddala. Mbeebaza nnyo abazze banyiikira mu Bible Moment. Mwebale kubeerawo mwenna abazze nga munyiikira nga mujjumbira day by day. Balamusizaako nnyo mwenna Brenda, Goretti, Topista, Resti, Mukama abampeera omukisa bannaaye. Mwebale okufiisa akadde n'ekiseera okubeerako mu kigambo kya Katonda. Mu kyo mulimu obulamu, mulimu amaanyi agajja otusobozesa okutambula olugendo. Mbaanirizaako nnyo mwenna. Teekateeka Bayibuli yo nga tuli mu kitabo kya Colossians essuula ey'okubiri. Nolwekyo mu Bible Moment oteekateeka Bayibuli yo tuzze nga tusitadinga, tuzze nga tuyiga. Nyanirizaako na bonna ba Bible Moment mugifuna tumaliriza bagifunira ku WhatsApp. Mukama abanjagalire abawe nnyonnyini ddala omukisa. Sylvia Namsoke, you are welcome. Harriet, I salute you. Thank you so much for joining. Tuli mu kitabo ky'Abakolosayi. Certainly we have to begin. Yes, Esther, thank you for joining us at the Prayer Watch Bible Moment. Tubeera mu Bible Study. We go through our Bibles. We read verse per verse. And we pick lessons and we learn. Ekigendererwa kyange mu kino kwe kubeera nga tufuna omutima gwa Bayibuli. Bwe tugufuna tujja kufuna omutima gwa Katonda. Tujja kusobola okumanya omutima gw'Omwoyo Omutukuvu oba ebigendererwa bye bwe yali ayinsipayalinga abawandiisi. Oyo yasiikula emitima gy'abawandiisi ne bawandiika. N'olwekyo buli tusoma ebigambo bino ne tulaba abaatusooka bwe baasooka okutambula, kituyamba okwekuumira ku mugendo, kituyamba okwekuumira ku mulamwa, kituyamba okwekuuma nga tetuwabye kuva ku course ey'obulamu. Yes, Amos, you are welcome. You are welcome. Apostle Amos, you are welcome. God bless you. Jovia, Petra, God bless you. Thank you for reaching and arriving at the Bible Moment. Okay, yes, Joel Mugabi, long time. Yes, Carol, mwebale kubeerawo. Okay, we go get our Bibles and our notebooks and pens. We note lunyiriri ne tutegeera amakulu gaalo, ne tutegeera omuwandiisi yali agamba ki, ne tutegeera kitegeeza ki gye tuli. Because the Bible makes sense if we go into the realm of application. What about our application? Then Bible kifuuka ekitabo ky'ebyafaayo. Kifuuka history waabwe. His history. So mu ngeri bwetyo. Naye Abakolosayi essula 2 olunyiriri olusooka Bible egambye I want you to know. Muntu agambye tetusabye musumba. Let's pray. Heavenly Father, we thank you for this time. We commit it into your hands. Holy Spirit, welcome your presence. You are the master teacher. We pray that you will teach us and let your word be living to our souls in Jesus' name. Amen. Okay.
tuli Bakolosai, Colossians chapter 2 verse 1, Bible gambe, I want you to know how much I am struggling for you and for those at Laodicea and for all who have not met me personally. Verse 2, this verse 1 twagisoma luli. Verse 2, Colossians verse 2, he says, my purpose is that they may be encouraged in heart and united in love, so that they may have the full riches of complete understanding, in order that they may know the mystery of God, namely Christ. Olida olunyiriri bwe lugamba nti omuwandiisi atugamba nti kino kye kigendererwa kyange mu kuwandiika, mu kufuba, mu kukola byakola. Alina ekigendererwa mu bulamu. Banjagala komawo gye tuli. Do you have a purpose for life? Do you have a purpose that drives you to do what you are doing? Obulamu obutalina kigendererwa tebuba bulamu. Obulamu obukola amakulu bwe bulamu obeera n'ekigendererwa. Fubanga nnyo mu bulamu okole ekyokola ng'okola n'ekigendererwa. Weebuuzanga nnyo in every affairs of life that you find yourself into. Weebuuzanga nnyo ekibuuzo kino, what is my purpose? Ekigendererwa kyange kiri ki? Why am I doing what I'm doing? Lwaki okuyomba naye mba ŋŋenderera ki? Lwaki okugenda ku pata eyo ŋŋenderera ki? Togendanga mu teweetabanga mu kintu nga tolina kigendererwa. Always have a purpose. Beeranga n'ekigendererwa ng'okola kyonna ky'olowooza okukola. Ekigendererwa nsonga nkulu. Omuwandiisi Apostle Paul atugamba nti my purpose is that they may be encouraged in heart. Tekigendererwa kyange kwe kubeera nga bazzibwamu amaanyi. They may be encouraged in heart. Babeere nga bazzibwamu amaanyi mitima gyabwe. Mpandiika bino bazzibwemu amaanyi. Nsoma bino obeere encouraged. Ozzibwemu amaanyi. Apostle Paul says, my purpose that they may be encouraged in heart. And number 2, that they may be united in love. And number 3, so that they may have the full riches of complete understanding. The full riches of complete understanding. Those are 3 purposes so far. Number 1, encouragement in heart. Number 2, united in love. That there will be unity in love. Wabeerewo okussa ekimu mu kwagala okw'abooluganda. Kale bwe kiba nga kyekyali ekigendera ky'omuwandiisi, naffe tusoma ebigambo bino ne twekebera ne tugamba bwe tuba tukola bye tukola tukyaluubirira okubeera nga tubeera united in love, nga tubeera nga tussa kimu, nga tutabaganye mu kwagala ng'omubiri gwa Kristo, ng'abakkiriza. Tuteekeddwa okubeera nga mu bulamu bwaffe mulimu ekigendererwa ky'okutabagana, being united, nga tuli bumu mu kwagala, si mu kuwalaggana, si mu kuvumagana, si mu kuyombagana, si mu kukola buli fujjo, naye united in love. United in love, so that they may have the full riches of complete understanding. To have the full riches of complete understanding. Katonda ayagala nnyo bwe tusoma ebigambo bino tubitegeere. Tutegeere Katonda. Do you understand? Yesu lumu yabuuza omusajja n'ambuuza, do you understand? Actually ye Yesu yamubuuza, how do you read? How do you read? Mubisoma mutya? Philip n'abuuza omulaawe mu bikola by'abatume essula y'omunaana n'amubuuza, do you understand what you are reading? Omulaawe n'abeera wa mazima n'amugamba munnaaye n'abitegeera ati awatali avvuunula. So tuli mu Bakolosaayo essula 2 olunyiriri tusomye olusooka n'olwokubiri lutugambye nti ekigendererwa ky'obulamu, ekigendererwa nga tukola bye tukola, wabeerewo complete understanding.
the complete riches of understanding. In order that mbubwe tunabitegeera awo nno walyoke wabeewo in order that they may know the mystery of God. Kino kyekyali ekigendererwa ky'omuwandiisi mbu tusobole okutegeera ekyama kya Katonda, that we may know the mystery of God. Ekyo katala lya buli lunaku kyekyalibadde kireeta ababuulizi ku bituuti, kyekyalibadde kiyimusa abasumba, kyekyalibadde kigolokosa ababuulizi b'enjiri, that we may understand the mystery of God. Katonda ategeerebwe, Katonda amanyibwe. Eri abadde basinze ebifaananyi balekera okusinza ebifaananyi, basinze Katonda omu ow'amazima, Katonda okumanyika, Katonda okutegeerebwa. What have you done okulaba nga Katonda wo amanyika? Buvunaanyizibwa baffe abamutegeddeko kaakatono ke twakamutegeera okukagabana n'abantu abalala. Ogakagabana n'abantu ki? Abalala. That they may know the mystery of God. Abooluganda Katonda kyama. Katonda kyama. Katonda kyama kyovudolaba omuntu asobola okukeera ku makya n'agamba nti Katonda taliiyo. Kyokka ye waali naye yagamba nti Katonda taliiyo. Katonda kyama. Waliwo ebbanja ery'okumutegeera, waliwo ebbanja ery'okumanya Katonda, a debt to understand the mystery of God. Okutegeera ekyama kya Katonda. Katonda mwennyini ye kyama, atuula mu butaggwaawo. Abantu bamuwadde amannya tegaggwangayo, balaba muyita liiso ddene. Abalala ne bw'omuneeminga amannya ameka. Katonda kyama. Agambye that we may understand the mystery of God. Era n'ekyama ekyo okukitegeera obulungi mbwe ekyama ekyo ye Kristo. Ekyama ekyo yani ye Kristo. Kristo kyekyama. Kyekyama kya Katonda. Ekyo nno kitegeeza ki? Kitegeeza nti Kristo yannyonnyola Katonda. Simanyi oba sentence mugitegeera eyo. Egamba that they may know the mystery of God, namely Christ. Oba which is Christ. Ekyama kya Katonda ye Kristo. Kitegeeza bwe tutegeera Kristo tuba tujja kuba tutegedde Katonda. Yesu yakyogera bulungi. Naga bwe mulaba nze muba mulabye kitange. Kubanga omwana ali mu taata ne taata ali mu mwana. So therefore Christ is the mystery of God. Tojjukira mu lunyiriro olwokutaano olw'ekumi bwe yatugambye nti Kristo in chapter 1 verse 15 yagambye he is the image of the invisible God. Nti Yesu ono gwe twogerako tuteekeddwa omujja ku levo ya mutabani wa Mariyamu, tumujje ku levo y'akaana akazazike akateereddwa mu kibaya, tumujje mu levo y'akaana akali awo mu kibaya nga bakolezeza obutabaaza obutadooba bukando nga bukeetoolodde, tumujje ku levo ey'omusajja eyafiira ku musaalaba n'agusigalako like some others do. Yesu waabwe nga yasigala ku musaalaba. Yesu batugambye oyo kyekyama kya Katonda amakulu nti oyo yannyonnyola Katonda. Eno ndikukuzaayo emabega mu Bakolosaayi 1:15 ng'atugamba he is the image of the invisible God. Ye kyekifaananyi kya Katonda atalabika. Bwe tumulaba tuba tulabye taata. Ye yannyonnyola Katonda. So naye waliwo ebbanja ery'okubeera nga tumutegeera. Kiruma okubeera mu biro nga ebyali ebyekyama bibikkuddwa naye ne tubeera mu bulamu nga abitho ebintu tebibikkulwanga. To what extent do your people know God? Apostle Paul atugambye kino kye kigendererwa kyange Katonda amanyike. Kino kye kigendererwa kyange Kristo amanyike. Mba njagala kwebuuza nga bwe mbuuza mwenna ababuulira. Ekirungi nninawo abatume
ninawo bannabbi Prophetess Goreti waali, Apostle Amos waali. Mba njagala tunaabuuza, tujja kwebuuza ekibuuzo kino nga ffe abayimira mu maaso g'abantu nga twebuuza ekibuuzo kino, what is our purpose? Ekigendererwa kyaffe ki? Lwaki obuulira? Lwaki ogolokoka ku makya? Lwaki we olwawo okwebaka ng'oli mu kusaba? Lwaki onoonya ki? What is your drive? Lwaki you're streaming alive? Why are you beginning that church? Why are you opening that ministry? Obuweereza obwo oggulawo bwaki? What is your purpose? Kigendererwa kyo kiri ki? Why are you kambabuuze, lwaki mukola sente ze mukola? Abakozi, lwaki mukola sente ze mukola? Abatambula nga mugenda mu mawanga, kibatwala mu mawanga? There must be a purpose. There must be a purpose. Therefore, amongst the many purposes you have, can you include or even make this one number one, that Christ may be known? Nti sente z'anaatuwa zijja tuyamba okwanjula Kristo ng'azikuwadde, ne bagamba zakuliweereza ez'okulima ebijja, n'obagamba bwe tulokoka tetulima bijja. The dead are dead. Nga African tradition tugivuddemu egamba the dead are not dead, discuss. The dead are not dead, discuss. Oyo SST mwamusomako oba Ciara ibwatyo, the dead are not dead, discuss. Mwabatakola arts ebyo byabasuba. Naye that we may know God, that we may know Christ, who is the image of the invisible God. Verse 3, mu verse 3 atugamba, in whom, in Christ, ye statement eyo, in whom, mu Kristo, in whom are hidden all the treasures of wisdom and knowledge. Mu ye mwe mukwekeddwa eby'obugagga, eby'amagezi n'okumanya. Mikwano, ekitubakubirizisa, ekitubeezaawo, ekitunyiikiza. Njagala okwebaza abaweereza data. Jackson, thank you so much. Isaac, thank you so much. And every one of you, Topista, thank you so much. And every one of you that picks on your money and you are like, Pastor, continue on. So, atugambye, in whom are hidden all the treasures of wisdom and knowledge. Mbu mu Kristo ono gwe tubuulira, mu Kristo ono gwe tunyiikira okwogerako, mwe mukwekeddwa amagezi gonna. In fact, si magezi, naye wabula mwe mukwekeddwa eby'obugagga, eby'omuwendo, eby'amagezi n'okumanya. Oyagala okweyongera mu kumanya, oyagala okugeziwala. Obanga amagezi, Bible eyogera negamba eri mu Yakobo, negamba nti there are two kinds of wisdom. The wisdom that comes from above and the wisdom that is earthly. Mbu waliwo amagezi ag'omu nsi, ne wabeerawo amagezi agava mu ggulu. Mbu era bagaawula, boddayo mu Yakobo, bagaawula. Bwe tufuna Yesu, amagezi ge tuba tufunye, tufuna gali ga mu ggulu. Kanzirukeko katono wano mu Yakobo, newankubadde tuli kugoberera lunyiri ku lunyiriri, ne mujja kunzikiriza. James, James ayogera about the two kinds of wisdom. Mu Yakobo esula ya 3 olunyiri lwa 13. The book of James chapter 3 verse 13. Bible egambye etya? Egambye, who is wise and understanding among you? Let him show it by his good life, by deeds done in humility that comes from wisdom. But if you harbor bitter envy and selfish ambition in your hearts, do not boast about it or deny the truth. Such wisdom does not come down from heaven, but is earthly and spiritual, of the devil. Mbu amagezi
agalimu okwegulumiza, boasting, agalimu amalala, agalimu okweyagaliza, agalimu obujja, agalimu obukaawu, agalimu selfish ambitions, mbwago ga mu nsi. But such wisdom does not come down from heaven, but it is earthly and spiritual, of the devil. Ebintu bisatu amagezi g'oku nsi ebigasangibwamu gaba ga ku nsi, agajjudde obusungu, agajjudde obukyayi, agajjudde obujja, agajjudde obutayagaliza, agajjudde okweyagaliza nga gwe buli kimu bakuyita nansi wa mukange. Kange buli kimu mpa ompaayo kyeyo, nfunayo kyeyo, mpaayo kyeyo. Agambye amagezi agalinganga ago gaba ga mu nsi. Ekyokubiri tegaba ga mwoyo, unspiritual. Ekyokusatu gaba ga sitaani. We are talking about two kinds of wisdom. Batugambye mu Kristo mwe mujjudde ebyobugagga by'amagezi gonna. Ebyobugagga eby'amagezi gonna. N'atugamba atya? N'atugamba mbu agakola ebyo gwaba ga sitaani. Verse 16 tuli mu Yakobo, James chapter 3 verse 16, Bible egamba, for where you have envy and selfish ambition, there you find disorder and every evil practice. Mbu awabeera effubutizi, awabeera obujja, awabeera obutayagaliza, awabeera okweyagaliza nga gwe buli kimu kange, tatwala ekyange, takola bwati, nga you are insecure, buli kimu weeraliikirira, ng'olina orphan mentality, buli kimu owulira nga tekijja kumala. Agamba that kind of wisdom does not come from God. Verse 17, but the wisdom that comes from heaven, amagezi agava mu ggulu gegano. Ekisooka, first of all, it is pure. Amagezi agava mu ggulu gabeera ki? Pure. Tegabeeramu bisejja, tegalabeeramu kasasiro, tegabeeramu bisaaniiko. Bagambye amagezi agava mu ggulu gabeera pure. The wisdom from heaven is pure. That wisdom is pure. Then peace loving, gaba gajjudde emirembe n'okwagala. Amagezi agava mu ggulu gakola gabeeramu bino: considerate. Kye bayita considerate ye muntu lwe lunyiriri luli. Kandukuweemu lunyiriri ekigambo considerate. Mbu amagezi gano agava mu ggulu mbu gabeera considerate, lwe lunyiriri luno Matayo 7:12. Kino kye bayita considerate kiri mu Matayo 7:12, okubeera considerate. Gandu basomera olunyiriri luno lujja bannyonnyola ekigambo kye bayita considerate. Be considerate. Okay, bwe mmala oddu kusomera nga nkulaga awalala lwe batubanja okubeera considerate. Ogenda kulabawo Matayo 7:12 lugambye bwe luti excuse me, lugamba, so in everything do to others what you would have them do to you, for this sums up the law and the prophets. Mbu buli kintu koleranga abantu kye waali agadde bakolere, ekyo bayita being considerate. Osooka n'ogamba nti bwe banvuma nnyumirwa, nti nedda, therefore sijja kuvuma muntu. Bwe bampa nsanyuka, therefore nja kugaba. So do to others what you would want them do to you. That is the meaning of the word being considerate. Weeteeke mu ngatto z'omulala, weeteeke mu bigere by'omulala. Be considerate. Nga tonnayomba, nga tonnakaayuka, be considerate. Kirowooze nga yabadde gwe. Wakusa akasapatuko n'okateeka oli najja akalinnyamu ebisooto.
kirowooze nga yabadde gwe olina n'abeera nga wawoze sente zo wakajjeko akasente nokawo omuntu n'atakaddiza buli lwobeera considerate ojjukire bwe weerowooza bw'otyo okwate osasule abakubanja. Be considerate. Linnya mu bigere by'abalala oba oliawo akasente kakeetaaga mu biseera ebifaanaganako bwe biti. Be considerate. Senga obadde gwe nga gwe watwala olugoye n'otaluzza nga lugoye lwo lwe baakutwalako buli lw'olumagaamaga n'ojjukira nti gundi yalutwala naye taluzzanga. Buli lw'olwagala n'omagaamaga n'omanya gundi yalutwala naye taluzzanga. Be considerate. Onyumirwa nnyo kusabira. Sabira abalala. Naawe abalala basabire. Be considerate. Nga ne bw'obeera mu mbeera ng'owulira weetaagayo essaala nga weetaagayo akusabira n'omuntu omulala bw'atyo bw'abeera mu mbeera nga yeetaagayo amusabira. Nga bw'obeera mu mbeera nga oli mu bwetaavu bw'atyo omuntu omulala naye bw'abeera mu bwetaavu. Nga bw'osanyuka nga waliwo akuwadde ekintu bw'atyo omuntu omulala naye bw'asanyuka. Be considerate. Be considerate. Olunyiriri olwo lukomawo mu Peetero ekisooka olugamba be considerate. Mu Peetero ekisooka 3:7 Bayibuli egambye bweti. Husbands ndi mu NIV ezammwe ziyinza okwogera ebirala. Ndi mu NIV eya copyright eya 1985 egambye bweti. Abamu mulina NIV empya enkyuseemu enjokyemu. Okay. Naye mu Peetero ekisooka 3:7 agambye husbands in the same way be considerate as you live with your wives and treat them with respect as a weaker partner and as heirs with you of the gracious gift of life, so that nothing will hinder your prayers. Considerate ekomyewo ku mulundi guno nga bagiwadde abasajja kyabanga abaami abasajja nti mubeere considerate. Be considerate in the same way. Be considerate as you live with your wives. Mubasaasirenga mubakwatenga nga mubasaamu ekitiibwa nga mumanyi nti ebyo bibya binafu. Oba obunafu bw'abakyala buli luddawa? Onliners, obunafu bw'abakyala buli luddawa? Bible watchers, obunafu bw'abakyala buli luddawa? Be considerate. Lwaki? Bibya binafu. Bibya binafu bambi. Bibya binafu. Kera kumakya n'omunyiiza n'anyiga bulungi n'ajjula n'agenda mu dduloowa n'asikayo ekyapa ky'ennyumba n'akyokya. N'akyokya n'akiteeka mu sigiri. N'okomawo nga yakkakkanye ng'okinoonya n'agamba mwami onoonya ki? Swiiti onoonya ki? N'omugamba noonya kyapa kyange kyali wano. Swiiti tebasobola tuwaayo kirala. Nze muneeru lwe nanyiiga nakyokya. Bagambe gendayo. Nga bagonvu. So, therefore men, as you deal with ladies, be considerate. Yekyawa, n'anyiiga, n'azira emmere. Ng'alinga ateeka mu lulwo. Ye yanyiize. Tajja kulya. Be considerate nga bw'omubuuza mukwano walidde? Gy'oli bw'aba teyalidde mbwe enjala eneruma mu ggwe. Be considerate. Amaba blaza mbalese twabadde mu Bakolosaayi tuli mu ssuula ya 2 olunyiriri olutututte eno yonna lubadde lunyiriri lwa 3. Atugambye in whom are hidden all the treasures of wisdom and knowledge. Batugambye amagezi gonna gakwekeddwa, ebyobugagga eby'amagezi bikwekeddwa mu Kristo Yesu. Bannaye kibi okubeera ne Yesu
n'osigala nga tomanyi ng'ojjudde obutamanya kibi okubeera mu Yesu n'otabeera wise n'obeera otherwise nga toli wise obeera ki? Obeera otherwise. So avoid being otherwise, choose to be wise, because they are treasures of wisdom. Treasures of wisdom are found in Christ Jesus. Those treasures batugambye gana amagezi agava mu ggulu. Yakobo atugambye amagezi ago gabeera pure. It is pure. My God, it is pure wisdom. The wisdom that comes from heaven is pure wisdom. But the wisdom that comes from heaven is first of all pure, then peace-loving, considerate, submissive, full of mercy and good fruit, impartial and sincere, peacemakers who sow in peace raise a harvest of righteousness. Oh, ago ge magezi abooluganda kebeera mu bukebezi mu magezi go. Olabe, is it pure? Is it peacemaking? Amagezi golina geberayo okubawo ttooki ga mirembe gaagaliza gasaasira gatwala abalala nga ba muwendo galowooza ku balala. Kyokka bannaye twamaka tugende maaso olunyi lwakuna. Bayibuli egambye, I tell you this so that no one may deceive you by fine sounding arguments. Bino mbibagamba waleme okuba omuntu yenna agenda okubalimba olw'ebigambo ebingi eby'okukaayana ng'aleeta enkaayana. Olunyiriri lwakutaano agambye, for though I am absent from you in body, I am present with you in spirit. Newankubadde nga siri nammwe mu mubiri, naye ndi wamu nammwe mu mwoyo. And delight to see how orderly you are and how firm your faith in Christ is. Mbuneegomba, nsanyukira era nga njayaana okubeera nga mmanya how orderly you are. Nga Pawulo ayagala okulaba ekkanisa ng'erina order, ng'eri orderly. Ekkanisa erina okuba ng'eri orderly, being orderly. Mukama yeebazibwe. Ekkanisa erina okuba ng'eri ki? Ng'eri orderly. I delight to see how orderly you are and how firm your faith in Christ is. Njagala kulaba nga munywedde, firm in Christ. Njagala kulaba nga muli orderly. There must be order. Order in church. Order in church. Waliwo amakanisa g'otuukamu nga buli omu alagula. Amakanisa g'otuukamu nga bali so disorganized. So disorganized. Tebamanyi bwe baaniriza bagenyi. Tebeeteekateeka. Tebamanyi bwe bakola buli kintu. So disorganized. Naye mwe kambasomese. Bwe munadda mu makanisa gammwe, be orderly. Help those pastors. Bo Mukama yabayita buyisi. Olwawulira eddoboozi ne batandika omulimu. Kati gwe Katonda akugasse ku buweereza obwo, akuwadde amagezi, akuwadde ebiseera, oyigiriziddwa. Being orderly. Naye ekibuuzo, ono orderlinga otya, ono organizinga otya, oba onootwala otya order mu kanisa eyo nga gwe mwene toli orderly. Weekebere osooka olabe, are you orderly? Oba olina akavuyo mu mutwe, oba olina akavuyo mu birowoozo, ng'olina akavuyo nga buli kyolaba bw'obeera ne ssente mu nsawo, buli kyolaba oyagala kiteeka mu kikapu, buli kyolaba oyagala kigula, buli kyolaba ako kakyali kavuyo.
buli kyolaba kirungi, buli kyolaba oyagala kisasula. Be orderly. Put things in order. Yiga okuteeka wansi, kolanga enteekateeka, omanye ensooka kino n'enzizaako kino, nenva ku kino n'enzizaako kino. Be orderly. Kitandike naawe. Be orderly. Woosula wafaanana watya? Obuliri ndaba oli wa Muwarabu ate anaakubuuza nga ate wayaze buliri. Weesuulirawo ne weetambulira ne weeyongerayo. Bwodda odda okooye kuva ku makya oyimiridde, era oluyimirira bwoti olutuulawo bwoti todda ngulu paka 11 za kumakya. Orderliness ne mu bulamu buno obwa bulijjo ng'oli orderly. Babulaza temusiba mapeesa n'osiba kasobeza. Bw'ogenda mu katale ogula engoye gula ezikutuuka. Waliwo bulaza gw'osanga nga yaguze essaati ng'essaati yonna emuyiiseeko ng'eringa gye baamusizeemu obusizi naye nga yagyegulidde ku mudaala. Be orderly. N'ogula empala etakutuuka ngamba tulawuza etakutuuka nga yonna eyiika buyiiseeti. Va kuba n'abavubuka ab'ennaku zino abazigenderera bazisiba nga ziyiika buyiiseeti bazisibira wansi eno nga ziringa nga ze bakozeemu emirimu emiwanvu. Bubasiba balansi. Kati gusigwe mulembe gwa damage. Be orderly. Preacher yatugamba nti teri muntu ayambala damage nga talina damage ku mutwe. Tibuliro oyambala damage n'omutwe gubaako damage. Naye simply be orderly. Munjogerayo be orderly. Be orderly. Musumba mbadde mbuuza kino. Nsuma mbadde mbuuza olunyiriri luno. Ni waliwo omuntu ayogera nga talina order mu byayogera. Kye yasoose n'akiddamu wakati n'akisembyayo n'akiwunzikirako ng'olemererwa okutegeera. Be orderly. Naloose ekirooto ng'enswa egoba akanyonyi. Kati olwagize ate enkoko n'ekabojja. Bwe yakabojjezza akanyonyi ne kamira ente. Ekyo ekirooto nze tokiŋŋamba ndekaamu. Be orderly. Ebimu birekanoga oyo kasasiro. Mukama yeebazibwe. Mubaamu ebyamakulu nga kikulemedde ku mutima ng'owulira kyamakulu. Be orderly. Abavubuka mba mwogera ne ba sisters. Be orderly. Teekateeka proposal y'obulungi. Be orderly. Naye gwe sibu otandikira ku mitawaana gy'ewammwe. Omanyi sister ewaffe taata yafa muto. Omanyi era ewaffe katono batugobe ku kyalo. Abantu ne batabukira. N'ogamba kati ono ayogera biki? Kati olwo nfune nnyo amaanyi agakukkiriza. Be orderly. Teekateeka bulungi ebigambo byo. Be orderly. Babulaza ekibasabisa basista sente okyamwogeriza okyamukwana bukwanyi lwaki omwiwulako? Lwaki omusaba akasente ke? Nammwe be orderly. Olumu owuliramu sisters. Be orderly. Be orderly. We bakutwala ku deeti. Be orderly. Ebyokulya bye bakuwadde tobiyiirawo mubiri. Be orderly. Bala ebigambo byo. Beera mwegendereza. Awo nfuddewo wamma saagala kulwawo. Mujja kuŋŋamba nti Musumba watujjiridde leero. Be orderly. After being orderly, then we can bring order to the rest of the people. Bring order to the rest of the people. Be orderly. Manya akaviiri akakunyumira. Be orderly. Tolaba bulabi nti gundi yasibye kali naawe n'okasiba. Walwako oyinza okuteeka ku mutwe gwo ne kakulabisa ebyaggete. Ne kakulabisanga gwe bataddeko ogukookolo. Ne kakulabisanga gwe bataddeko ebikutiya by'omusenyu. Bikutiya bya pamba ku mutwe. Be orderly. Kasige siiga akakugwanidde. Kabeere lipusitiiki abaana abawala. Kabeere lipusitiiki. Be orderly. N'omusiiga n'agenda paka eno.
Be orderly. Okasige ka lipstick ko nga kali smart, nga kali orderly, nga kali smart ka lipstick. Be orderly please. Earring zitiki otekeke yegwanidde emachinga nga kamachinga nga kachutex tokalinda kukola kutya kumala kunabuuka kunjala. Bw'oba wasalawo okutekinga course ey'okusiiga kachutex kasiigenga biranga munyiikivu muko nti bwe kafeedinga kaba kakuzaako tokalinda kufeedinga. Ne maama ndina ebikaddiwa ne bitandika okubambukako nga langi ebambuka ku kisenge. Be orderly nammwe. Bw'oba wasalawo n'ogamba nti kolumbereevo y'abakuza enjala. Be orderly zibeere smart zireme kubeera mu kasasiro. Bw'oba tonnatuuka mu lwemu ezo kyesonyiwa ekyo zisale zibeere ng'ezange zireme kuba nkyafu. Be orderly. Endya gy'olya mu bantu. Be orderly. Leero kankoli njogere bwogezi bagambye batya batugamba nti charity begins at home. Charity begins at home. Empisa zitandikira waka. Mukama yebazibwe. So be what? Be orderly. Sala obwalabo. Bw'oba olina level ogenze ku level y'abasiika chutex, make sure you maintaininga nga kalabika bulungi. Designinga akagoye ko bulungi. Ng'oli ki? Ng'oli orderly. Ku mirimu gyo abalina emidaala be orderly. Ka business simanyi lwaki awo nnemeddewo Katonda nsaasire naye oba oliawo Katonda alina gwayagala okuorganizinga. Walk orderly. Kituufu Judith kigambo ekyo kituufu njagala okidde mbuzi. Walk orderly. Nye omuntu n'osaayuuka omwana omuwala tamaanyuuka. Be orderly in your walk. Omwana omuwala atambula yeerinnyako era teri ayombesa mukazi nti atambula mpola. Omusajja ali orderly yasala speed n'amulindako. Ne mama gwe n'ogenda ng'osaawa busaayo oti otambula na musindo oti. Be orderly ne bwe kubeera kusaba tuli mu kyaki tusaba abamu musaba ne muteekako emitaafu kubanga mulwanagana ne dayimoni n'oteekako emitaafu olinganga bino ebimotoka by'entalo. Be orderly. Esaala ezo ojja zisaba ku lusozi. Ne bwe tuba tuli mu kuŋŋaana lw'abasingo tusaba bw'otyo wenna n'okaabiikana wenna n'okanula amaaso gagula kuggwa mu kiwanga bulaza n'akutulako n'agamba kiki kino. Bwe naamunyiiza tampite mu buyisi tantomere butomezi. Oli mu kwenyumiza ffe nze ndi kyakula sajja. Be orderly. Nkyala abamukakkamu. Be orderly. Okay. Mukutambula, mukwogera, mukukola byonna nga waliwo order. Okay. Tugenze ku lunyiriri eddakiika zaffe zino zidduka ngenda kubata mangu. Olunyiriri lwa 6 lugambye, so then just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live in him. Nti n'olwekyo nga bwe mwafuna Kristo Yesu nga mukama waffe nga mukama wammwe, continue to live in him. There is need for continuity. Continue to live in Christ. Nga bwe twamufuna, there must be continuity. Nga bwe twalokoka, we must continue in him. Continue in Christ. Mweyongere mwani mu Kristo. Mweyongere mu Yesu. Mweyongere buziba. Tolekeraawo. Continue in him. Tweyongera mu ye. Tetufuluma bwe tuyingira tetufuluma. Ke yafuuka mukama waffe. We must get deep. Bwe liba lyato tulivuga ligenda buziba. Continue in him. Olunyiriri olw'omusanvu abeeka twegattako mwebale kutuuka. Olunyiriri olw'omusanvu tulimba Kolosaayi 2. Olunyiriri lwa 7 lugambye rooted and built up in him.
mbu tusimbe mizi tuzimbibwe mu ye. Ebyaffe byonna bibeera mu ye. Buli kye tukola kyonna tukolera mu ye. Ke twayingira tetukyalina kye tukolera bweruwe. Ebintu abamu abantu bakola bw'ajja ku kyaki n'ayambala bulungi n'ayambala akateeteeyi. N'omusanga ebweru wa kyaki nga yeesaza akapati nga naye yennyini kamukwasa ensonyi. Ng'abula okwegayirira ettaka limumire. But we must continue in him. Oba tuli luddawa buli we tubeera tulina kubeera in him. Tulina kubeera rooted in him. Tulina kubeera built in him. Tweyongera mu ye ne tusimba emirandira mu ye ne tuzimbibwa mu ye. Ekiddako strengthened in faith ne tunywezebwa mu kukkiriza as you were taught. Abooluganda mwekuume bye muyigiriziddwa. Apostle Paul agamba tutambule as we have been taught. Ne mmala nkusanga ng'okoze cult, nga wali ku prayer watch, nga wali ku Bible moment, nenkusanga ng'okola ebyakavuyo. Agambye mukole nga bwe mwayigirizibwa, mukole nga bwe mwasomesebwa. Nensanga omwana omuwala ng'okubye omusajja oluyi, nga omusajja akuwasizza n'omuyisaamu oluyi. Mukama kimbeeranga wala. Kimbeerenga wala. Mukole nga bwe mwamukola mutya? Nga bwe mwayigirizibwa. Nga bwe mwayigirizibwa. Bayibuli egambye babulaza mwagalenga okwagala. Omusajja yagala mukyala wo. Yagala mukyala wo. So love. Kusange ng'omukyayi omuleseewo kanakujjuntuka. Ono mmendegera. Ono mmendegera. Ojja kumbuulira eyabikusomesa. Ne mbasanga nga mukola ebintu eby'effujjo. Nga oli mu mpeta, wavudde mu mpeta eno n'ogenda mu mpeta endala. Ojja kumbuulira ani yakusomesa. Naye omuwandiisi atugambye rooted in him, built up in him, strengthened in faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. With thankfulness. Overflowing with thankfulness. Nti ekikompe eky'okwebaza kirina kubeera nga kijjudde nga kyamuyiika. Ng'ekikompe kyamuyiika. Muzikirize nnyo ku mazzi. Ekikompe kirina kubeera nga kikoze kitya? Nga kijjudde kwebaza. Giving thanks to God. Okwebazanga Katonda. To giving thanks. Be thankful. Agambye ekyo kyo kibimbe. Awabadde okwemulugunya, teekawo okwebaza. Be thankful. Kristo byatukoledde bingi okusinga byatannakola. Kristo byatukoledde byamaanyi okusinga byatannakola. In fact, we can say tetumubanja. Ye yatubanja. Nkama yebazibwe. Yesu yebazibwe. So, Bible etugambye overflowing with thanksgiving. Tuyiga okwebaza. Okwebaza omuntu akoze obulungi. Okwebaza abooluganda. Mwebaza abazadde. Mwebaze. Be thankful. Kyeyigirize. Kigatte mu mpisa zo. Kyaffe kye twakula tekyaliyo. Tekyaliyo. Ne wano wozze weekiri. Mu kkanisa, mu balokole, mu kigambo kya Katonda, mwekiri. Thanksgiving. Learn to give thanks. Weeyigirize kyetondemu. Abasajja mwebaze ku bakyala bammwe. Abakyala muyige okwebaza.
katono kakuwadde weebaze tya Musumba nga yandekedde 2,000 z'akameeza weebaze baddugavu be bagamba nti weebale akola ki amala ebintu weebale muyiga okwebaza learn to say thank you. It is a small word. Thank you. Weebale neeyanziza kama akuwa omukisa. Thank you. Mweyigirize tukyeyigirize kibeere part of our lives. These are virtues. Bagambye that should be overflowing. Thanksgiving. Agambye atya lunyiri lwa 8 lunyiri lw'omunaana agambye see to it that no one takes you captive through horror and deceptive philosophy. Tewabanga muntu yenna abakwata obujega. Kyekigambo ky'Oluganda ekituufu. Tewabanga muntu yenna abakwata obujega nga tumaze okubasomesa amazima gonna n'okeera ku makya n'ojja n'ogamba Pastor Sakira omusajja Musumba yaŋŋambye ŋŋenda nsabire bwe twatuuse mu kasenge naŋŋamba nzigemu bulawuzi mbwa nsiiga amafuta asiigire ddala awali ekinsimbye nenzigyamu bulawuzi nga nsiiga amafuta. Kale Musumba kale olaba teyakomye kusiiga busiizi mafuta naye yamaliriza nadde nze mmanyi musajja wa Katonda. Gwe ebyo ebintu tewaba abakwata obujega, temukola bintu bya bujega. Let nobody take you captive. Let nobody take you captive. Walimu okuba omuntu agenda okubaddyeka whole and deceptive philosophy ng'agenda kugamba mbunga ekyo ekikulimu bwe kiba kyakuvaamu olina kusula wa nabbi musajja oli mukazi talinayo mukazi ewuwe mb'olina okgenda osula ewa nabbi akikwambulule kale n'osulayo n'akwambulula nnyo n'ovaayo ng'ojjudde yagenda omwereere okomawo ng'olina ebitereke. Waliwo ebintu ebinyiiza nojja mu blouse n'ogisuula eri nojja mu sikati n'ogisuula eri mbukubanga nabbi agenda kukusabira anti omanyi musajja wa Katonda. Saagala bujega. Abalokole tugwemu obujega. Onliners tugwemu obujega. Omusumba akubira essimu ajja mu inbox yo n'akusaba ssente ozimuwa azikuterekerenga mbula okuba musajja wa Katonda. Saagala bujega abooluganda mbagobamu obujega. Let nobody take you captive. Ng'akunnyonnyola akubuulidde awo akusuubiza mbu bwagenda okuwasa bw'onookomawo nga mukyala wange mugoba nga nkuwasa naawe nokkiriza. Let nobody take you captive. Walimu okubeera omuntu akukwata ebirowoozo azannyira ku bwongo bwo amala okufunyisa olubuto nagamba ewaabwe tebazaala. Kale ne mmala nsanga omuntu nga kutta obujega nga watuulako mu kiraasi eno. Saagala bintu bya bujega. Weewale bintu by'obujega. Omuntu takwata bujega. Mbu owangudde ebirabo MTN n'olwekyo okusobola okubuulira bw'ogenda okufuna ebirabo byo gula airtime ofune n'ekitabo owandiike nkubuulire kati kola bwoti weereza emitwalo 10 osobole tukiryalinge ebintu bikutuukeko. Era obujega jjukira muwala wange olumu yafuna omuzungu omuzungu amukwana. Nsumba ndooza Mukama akoze ekyamagero. Nze omanyi njagala nnyo omuzungu nasabira omuzungu n'afuna omuzungu namugamba genda mpola. Omuzungu gye byaggweera ng'amusuubiza ngenda kuweereza paso. Omanyi sisobola kusindika ssente kuweereza ssente kubanga mu ggwanga lyaffe tebanzikiriza kusendinga ssente oba ku akawunti oba ku mobile money tebanzikiriza oba kukozesa means zonna.
ati kyenyendo kola dollars ngenda ziteeka mu package ngenda kusendingira package ojja gifuna ku kisaawe kankubira ebifaananyi bakuba ebifaananyi n'abikuweereza obujega ngambira kulinaanya obujega ne bakwata obujega abatuguze empewo buba bujega kubanga wabaawo important questions olumu ze twalibuuzizza nga senga twazibuuzizza omuntu teyali tukutte bujega. Let nobody take you captive. Captive, hollow, deceptive philosophy which depends on human tradition and the basic principles of this world rather than on Christ. Obujega abatukwata obujega batugambye obujega obwo buli dependent, it depends on human traditions. Omuntu akusanga mukubona gamba obuuse eddagala akantu ne kakuyingira kakuyingidde kati okakujjamu leta sente bweziti tukakujjemu babuyita bujega. Bujega oli akuyitako n'asuula ekibandaali kya sente nga basibyako omutwalo kungulu ne wansi asibyeyako ebiri n'asuula ekibandaali kya sente n'azikulengeza mbu n'ozironda bw'ozironda n'akuwerekera n'akuzza mu kafubo n'akuzza mu koona n'akugamba nti naye kati gwe mpaamu z'olina gw'obuuke n'ebbandaali gw'ogende n'akakadde okwate abiri g'olina mu nsawo ogamuwe. Bameka nga baali bakutteko obujega nga baali bakutteko obujega n'akuzza ebbali n'okwata ezize ennamu eziri mu nsawo mbw'osigaze ebbandaali n'agamba ziteeke mu nsawo gisibe mangu tebatusanga. Mbw abazungu babadde batambula ekibuye ku laawundi ne basuula golodi ne basuula bu silver ate buli expensive nnyo omuzungu abugula ali naggulu. Lwaki tobumutwalira okukwata obujega? Let nobody take you captive. Let nobody take you captive. Onliners, abaana bawala, abaana b'obulenzi mwagenda ngeze Uganda ziganye laba bwogenda bwozikuŋŋaanya omuntu nakwata obujega. Nakwata obujega. Nakutwala akugira data golodi tujja muguza gundi data kati leta muzolinaawo n'osokola z'olina. Abantu batona ne TV awaka, abantu banona ne zikulira eziri ku akawunti abakukutta obujega. Naye ki ekibireeta? Kwagala kufuna bya bwereere, kwagala kufuna bya mangu, kwagala kufuna byakagwirawo kyekireeta abantu bakwata obujega. Ffe tukiyita kusasula school fees, bakusasuza school fees. Kampala si bizimbe. Babeera okwo bali ku mitimbagano kola bwoti quick cash oteekayo bweziti n'ofuna bweziti ne bajjanga bakusomera pastor gundi yakirimu pastor gundi bakumenyera banene bokka obasanga bambi abaana abawala nga beekuŋŋaanyiza abaana abolenzi beekuŋŋaanyiza bali mu musomo babasomesa network marketing oteekamu bweziti ofuna bweziti oteekamu bweziti ofuna bweziti obujega. Abooluganda Bayibuli ekyo ekitugaana kubanga batugambye nti bwe tubeera mu Kristo Yesu mwe muli amagezi gonna. Kale kyenvudde gamba bw'onoogaana okumanya nange nja kugaana okubeera mukwano gwo. I will refuse you to be my friend bw'onoogaana ng'osigadde oli mujega. Twejjemu obujega. Mu Kristo Yesu mujjuddemu treasures of wisdom. Mu Kristo Yesu mujjuddemu treasures of knowledge. We are knowledgeable. Tulina omwoyo omutukuvu abeerawo nakuba akaama. Naye olw'okuba kikujjudde omutima, olw'okuba owuliranga okukuta nakyo, toyagala tumanyeeko, toyagala tonna gw'otegeezaako.
oyagala oveeyo oleete okugamba okubeewa ekyamagero. Ebyo ebintu bibeera nnyo ku bantu abalowooza nti Katonda waakuwolereza, Katonda waakulwanira, ng'olina omumulwanirira Katonda wo alabike ng'akoze ekyamagero. Katonda kyakoze aba akikoze, kyatakoze ne bw'okimuwaayiriza tekigenda kufuuka kyakoze. Therefore ogenda okukuta ne bakuzza mu kasonda nga ne gwe wali bwebuuzizaako toyagala mwebuuzaako. Lwaki? Kubanga onaako akutedde mu kasonda. Nalina mukwano gwange eyankyawa naye yankyayira ki? Twagenda nga namugulirawo email, ne mugulirawo email. Ebiseera ebyo byadda twazigula 2 oba 2-3, tugulawo email ne mutwala kompyuta ne mugulirawo. Bwe mugulira abakwata obujega ne bayingira mu email ye ne bamuweereza ndi muwala ndi Somalia, taata wange yali mu gavumenti y'e Rwanda era accounts ze baali bazisiba, kati njagala gwe obeere next of kin. Sente zonna eziri ku akaunti bazikuweereze, bazisindike ku akaunti yo. Bwe banasindika ku akaunti yo nze ndyoke nzifune, ziyite ku akaunti yo ziryoke zijje. Mukama yeebazibwe. Muvubuka ne mubuusa ne mugamba munaye tebiriyo, ne mugamba bya kiyaaye. Maama yankyawa bukyayi paka lwe bamufera bulungi, bamufera simaatiri. Muvubuka muwala ng'amugamba mpeereza akaunti yo. Bwe yamuweereza akaunti ye nga bagihakinga, obwaliko bonna nga babwera. Ebintu by'obujega bakwata obujega, naddala ng'oyagala ebyokufuna ebyamangu, oyagala okufuna ebyakagwirawo, oyagala kiggwe leero ng'enjogera yammwe bweri mbu kiggwa leero. Bajja kukwata obujega. Bakwata omuvubuka obujega. Bannaye katika amabulire bino ebintu by'obujega birimu levels. Buli levo bakulumba kukwatirawo. Ono bye yali muyivu, muvubuka muto asomya amaze diguli ya busawo. Bwagimaliriza yalina anko we ng'amuterekedde akasente. Ne testimony gye nsemba nayo tukomye ku lunyirwa 8 lwe tujja okumaliriza nalo, nga anko we azamuweerera n'amuterekera akasente ng'ayagala bw'afuluma bw'atyo okusoma amuweka kapita atandikireko. N'agwamu bakwata obujega. Bw'aba gwamu ku levo y'obuyivu bwe kwe baamukwatira, bakola batya? Ne bamuwandikira ka email nga bamugamba apply for this job. Guli luddawa? Guli Cairo. Oba ojja kusula mu hoteri bwete, oba ojja kufuna bwoti, ojja kufuna bwoti, omusala gusasula bwe guti ofuna bwoti. Level y'abayivu. N'addamu email n'applyinga. Ne bayita ennaku 3 nga application ye yayiseemu, bamuwadde omulimu. Naye nga ku mulimu kyetaagisa abeeka akasente kaawaayo kasobole okukola ku accommodation. Ebirala byonna kampani egenda bikolako. Eddwaliro erimuwadde omulimu ligenda dikolako. Therefore kye baamukola eri level yali yakikamu yali yawaggulumuko. Ne bamugamba noonya sente, ojja kunoonya kyetaagisa miliyoni 6. Kyetaagisa miliyoni 6. Naye kyogenda okukola noonya sente ezo osobole okubeera ntukiriyalinga ebintu bino. N'azinoonya. We wayita ennaku 2 ne bamuwandiikira nti ozifunye. N'abagamba sinnaba. Kye baakola ne bawayalinga miliyoni 2 ku akaunti ye. Bo abafere ne bamuweereza miliyoni 2 ne baziteeka ku akaunti. N'agenda ewa anko we n'agamba nafunye omulimu e Cairo. Omulimu gwe nafunye era bampeereza sente, kati neetaagisayo miliyoni 4. Anko we n'amugamba nze mbadde nnawo miliyoni 4 naye mbadde nazitereka zibeere capital bw'ofuluma obeere kwa business k'okola. N'agamba taata tofaayo anko zimpe. Anko n'azikwata n'azimuwa. Ne kye baakola n'aziteeka ku akaunti ye. Bw'aziteeka ku akaunti ne ziwera 6. N'akwata ennyaze ne 2 z'abali gwe 6 n'aziwayalinga.
bwaziwayalinga yaziwayalinga ku makya ssaawa 4 zigenda okuwera ssaawa 7 nga internet nga website gye bamuweereza bagiyita website gye bamuweereza eyali website y'eddwaliro ku ssaawa 7 nga buli bwaginyigamu bamugamba it does not exist. Buli wanyiga nga bagamba it does not exist nga tebangayo. Bamubba batya basooka muwa ne balyoka bamunyagulula ne batwala ennya nga bamuteza akanyeebwa kammeka kabbiri. Naye munnaye abantu bakwata obujega tebagwayo. Nze nali mmanyi nti ekiseera kirituuka ne wabeera nga tewakyali muntu Kampala ayimirira kwani akalengedde kano kafuna kano tekafuna kaliwo akafuna ebyo ebintu era osanga naye paka lwe nnezaamu amaanyi ne neebuulirira ne ŋŋamba abantu buli ku makya basimbula ne bava Ekidera ne bajja e Kampala. Buli ku makya abantu basimbula ne tuva e Kabulasoke ne tuyingira e Kampala, ne tuva e Kiboga ne tujja e Kampala, ne tuva e Hoima ne tuva e Ibanda ne tuva eyo yonna ne tuyingira ekibuga. Therefore eyo business naye eyinza obutaggala. Naye nali ndowoozezza nti by 2021 business ezo tezijja kubaako bezifuna. Naye munnayo obasanga bayimiridde kukwata bujega. Mikwano Katonda abanjagalire abawa omukisa. Tukomye ku lunyiriri lwa 8 nga batugambye nti tetuteekeddwa kukwatibwa bujega nga twesigama ku philosophies eza traditions ez'abantu eza basic principles of this world rather than Christ. May God bless you. Mukama abanjagalire abawe omukisa. Tuyize okubeera odale, tuyize ebigambo bibiri tubyesibyeko, okubeera odale, okubeera nga tebatukwata bujega, okufuna ebyobugagga eby'amagezi agasangibwa mu Kristo, okufuna ebyobugagga ebyokumanya agasangibwa mu Kristo. Abooluganda okumanya kyekintu kuba abantu kye bagabira obwereere. Omuntu omusanga ayoza ngoye ze n'omubuuza tenekuwa nekkubo erituuka ekaabasanda lyeririwa, n'ava mu ngoye n'akuwerekera n'akutuusa ku sitenseni n'agamba olabaawo okwata awo. Abantu bali willing okugaba information, naye batugamba nti ekitambuza amazzi ekiro buteebuuza. Yiga okwebuuza. God bless you. God bless you in Jesus' name. Amen. Bye. Can switch off.